Mukama waffe yebazi bwe nnyo. Amina. Tubaniriza nate ku Sons of Thunder International. Hallelujah. Amannya ndi Gorethu Lwabuhoro nga ndi wamu n'aposo wange Amosi Lwabuhoro. Amen. Tubaza Katonda olwamu mwenna abali eyo abatulaba abatuwuliriza n'abanaatulaba nga tuvuddeko. Amen. Sons of Thunder International tulina programs ez'enjawulo, tulina nkyawa special ng'eyebeerawo okuva Monday paka Saturday. Tuzibwa ebaka abaweereza ab'enjawulo kubaka aposo waffe ebiseera ebisinga n'abaweereza ab'enjawulo athen tulina premier fair buli Tuesday nga yeyabaana children's program nga theme yaye gamba raising children toward God. Tojisubwa tuweereddwa nnyo omukisa ku programu eyo. Then olwaleero ku lwokuna tulina programu yaffe eyabuuza omusumbawo. Amen. Program mwabuliza ebibuuzo byotategeera, tubaako scriptures etugabana, then osobola okubuuza omwo mwennyini oba n'obuuza ekibuuzo kyonna ekibadde ku mutima gwo nga kikuwa obuzibu nga tokitegeera. Then tulina Saturday ne Sunday nga tulina program yaffe ey'enkizo ennyo, which is surveying the word of God, mwe tutaganjulira ebyawandiikibwa okuva ku ntandikwa paka ku nkomerero, wakati wonna wonna tutabaala butabaazi nga tuli ku kigambo kya Katonda. Amina. So togisubwa, gyegatteko, ojja kuweebwa nnyo nnyo nnyini ddala omukisa. Amen. Sons of Thunder tulina abaweereza ab'enjawulo, tulina aposo waffe nga yatukulira, ensumba omukulu, nange wendi ng'omuweereza. Tulina basisters baffe ab'e China, tulinayo sister Martha, tulinayo sister Drawlens, tulina sister Edith, tulina sister Alice nga yali wano South Africa, ne tubeera ne sister waffe Lydia. Ne brother waffe Rogers, bebo betulina nga abaweereza bonna bonna bakyala n'abaami b'amaanyi, so tobasubwa. Tukusaba weekuumire ku mukutu gwaffe guno gwa Facebook. Tulina n'omuweereza waffe mu bato, abaana abato, tulina Nyante Laid anaatera okudda ne clip ye encouragement word. Tulina ne sister waffe Liz ali around 8-9 years naye ajja kubawa omukisa as time goes on. Twebaza Katonda olwammwe mwenna abalaikinga, abasharinga n'abakomentinga ku Facebook page yaffe. We urge you to please keep it up and do it much more, because we need more followers, we need more people to benefit in the word of God. Amen. So when you hear a message here and it blesses your heart, bless it with someone else. Amen. Okigabaneko n'omuntu omulala buli omu aweebwa omukisa. Amen. Ekiseera kye tulimu kiseera kibi, we are in end times, so twetaaga ekigambo kya Katonda yettabaaza eneetumulisiza mu biseera ebizibu. Emikutu mingi nnyo gyonna egy'okubuulirirako enjiri, katufe nga ffe nga Sons of Thunder twasalawo twekwate Facebook, twekwate YouTube, tugendagenda ne ku mikutu emirala, waliyo zi Twitter, waliyo zi Instagram, waliyo emikutu mingi nnyo omuntu kosobola obuulirira enjiri. So teweetulako, bw'ofuna kyonna ky'ofunye sharingako n'abantu abalala, bw'owulira obubaka wano ku Sons of Thunder ne bukwatako, busharingeko n'omuntu omulala. Abantu balina ennyonta y'ekigambo, abantu balina ennyonta ya Mukama. Sister Drawlens, tusanyusa okulaba. Sister Olivia Nansamba, South Africa, thank you so much for joining. Mukama abawe nnyo omukisa, abatwagalire. Tetugenda tandika service yaffe nga tetusinzizzaako mu luyimba. Amen. Obuweereza bagambe bugenda kuba nga busimba physically e Uganda. Yes. Hopefully, if all goes well, next year obuweereza bujja kuba nga buyimiridde mu Uganda. Amen. We'll be communicating. Amina. For everyone who is joining, thank you so much. I know obulamu bwaffe tebugenda sigala kyekimu. Olina ekibuuzo nga kikulemeredde, ng'owulira olina ekikutakula omutwe, oyagala kimanya nga kiri mu Bible, eno essaawa yaffe eyabuuza omusumbawo. Amen. Amina. Tusinzeeyo ku oluyimba lumu, then tusabe tugende mu maaso. Oli Mukama tasobola kulimba, oli Mukama ddamu okusaba. Oli Mukama tasobola kulimba, oli Mukama ddamu okusaba kwaffe. Oli Mukama tasobola kulimba, oli Mukama ddamu okusaba kwaffe. Oli Mukama tasobola kulimba, oli Mukama ddamu okusaba kwaffe. Naffe leero.
tukunonya oli mukama damu okusaba kwaffe oli mukama tasobola kulimba oli mukama damu okusaba kwaffe tata bakyala bakunonya oli mukama damu okusaba kwabwe oli mukama tasobola kulimba oli mukama damu okusaba kwaffe n'abasajja bakunonya oli mukama damu okusaba kwabwe oli mukama tasobola kulimba oli mukama damu okusaba kwaffe oli mukama tasobola kulimba oli mukama damu okusaba kwaffe oli mukama tasobola kulimba oli mukama damu okusaba kwaffe naffe abantu tukunonya oli mukama damu okusaba kwaffe oli mukama tasobola kulimba oli mukama damu okusaba kwaffe oli mani tabasa kubesha oli mani tuliza masengesho oli mani tabasa kubesa oli mani subiza amasengesho tata oli mani tabasa kubesha oli mani subiza amasengesho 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 n'abahungu bakushaka oli mani subiza amasengesho oli mani tabasa kubesha oli mani subiza amasengesho abakobwa boshe bakushaka oli mani subiza amasengesho oli mani tabasa kubesha oli mani subiza amasengesho abagore boshe bakushaka oli mani subiza amasengesho oli mani tabasa kubesha oli mani subiza amasengesho n'abami bakunonya oli mani subiza amasengesho oli mani oli mani oli mani subiza amasengesho tata n'abakyala bakushaka oli mani subiza amasengesho oli mani tabasa kubesa oli mani subiza amasengesho mukama waffe yebazibwe haleluya omuweereza omuto wano abadde abeeseemu kakagundi kano munaatusonyiwa okubanga tutateganyizibwamukko katusabe tutwale mu saala twanguwe kabaka wa bakabaka tukwebaza olw'akawungeezi ka leero mukama tukwebaza kuba oli mulungi bayibe egamba nti ababiri oba basatu olwe baba nakuŋŋaaniranga nange nabeeranga masekati gaabwe tukwanirizaayo kabaka wa bakabaka akawungeezi ka leero mukama nga tugenda okuyiga tukoola omwoyo w'omutukuvu okutulungamya okulungamya akamwa kaffe emitima gyaffe amagezi gaffe tusobole okukola ekyo kyennyini ekisaanidde mukama tusobole okukola ekyo kyennyini ekiva gy'oli ayi kabaka wa bakabaka gyawa amagezi gaffe oteekewo agago tugyewo gw'oba obaawo ayi katonda waffe decrease us so that you can increase in our midst in the mighty name of Jesus we pray amen mukama waffe yebazibwe amen amen haleluya sorry for interruption tuinawo muto ebyabato mbimanyi buli saawa yonna wabaawo netiwaaka empya ekola mukama waffe yebazibwe tubaaniriza nnyo mulinyi lya mukama waffe yesu ebigambo tetubirina mu ababirina nkyemmanyi nti mukama atukoze bulungi okutuwa akadde kano nze naawe tusobole okwogera ku kigambo kya mukama tetuli wano ntutuddewo nti tuli bakengufu ekyo tekiriiwo wabula tuliwo okulaba nga gwe nange tweyamba okulaba nga tutegeera ekigambo kya katonda
tutegeera ebyo ebitusumbuwamuko mu kutambula kwaffe mu nsi y'omwoyo, tusobole okuba nga tufuna enkizo, tusobole okwetereeza, tusobole okukola ebyo ebisaanidde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwoyo Mutukuvu ye yaseetinga ekintu kino kye tuyita Bayibo, yalungamya bonna abaakiwandiika bw'osoma Tito. So naffe abakisoma tulina kulungamizibwa Mwoyo Mutukuvu. Y'alina okukigaziya, y'alina okuleeta ebyawandiikibwa okubikwata mu tonetta byerabira, y'alina okubireetera nebisanyusa obulamu bwaffe nebutereeza. Otherwise, without him we lie. Amen. Mukama waffe yeebazibwe. Amina. So buuza omusumbawo ye programu egendako, naye nga tatunabagendayo, nyanguwa nnyo tudduke tugende mu kisekabaka ekyokubiri essuula emu olunyiriri olusooka mpaka olw'ekkumi. Tujja kwogerako katonda awo oluvannyuma ebyawandiikibwa ebisinga bagendako bibawandiikira bibeerewaawo, naye nga twagala bibuuzo. Kino just kitusetting okudda mu bibuuzo. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. 2 Kings 1 from 1 to 10. Ffe netiwaaka eyaffe eno nungi, so simanyi maybe checking eyiyo, ate simanyi oba Sister Drulens oba Sister Martha, one of you checking a network yo. Amen. Anti wange Catherine Beatrice, you're very welcome. Webale tujoininga, tuli mu programu egamba nti buuza omusumbawo. Wetuliramu ebibuuzo ebikususeeko, Mukama akuwa omukisa ng'oli naffe. Sekabaka tuli mu 2 Kings 1 from 1 to 10 ng'egamba. Amen. Moab rebelled against Israel after the death of Ahab. Now Ahaziah fell through the lattice of his upper room in Samaria and was injured. So he sent messengers and said to them, go inquire of Baal-zebub, the god of Ekron, whether I shall recover from this injury. But the angel of the Lord said to Elijah the Tishbite, arise, go up to meet the messengers of the king of Samaria and say to them, it is because there is no God in Israel that you are going to inquire of Baal-zebub, the god of Ekron. Now therefore, thus says the Lord, you shall not come down from the bed to which you have gone up, but you shall surely die. So Elijah departed. And when the messengers returned to him, he said to them, why have you come back? So they said to him, a man came up to meet us and said to us, go, return to the king who sent you, and say to him, thus says the Lord, it is because there is no God in Israel that you are sending to inquire of Baal-zebub. No. Thus says the Lord, is it because there is no God in Israel that you are sending to inquire of Baal-zebub, the god of Ekron? Therefore, you shall not come down from the bed to which you have gone up, but you shall surely die. 7 says, then he said to them, what kind of man was it who came up to meet you and told you these words? So they answered him, a hairy man wearing a leather belt around his waist. And he said, is it Elijah the Tishbite? Okay, stop there. Mukama waffe yeebazibwe. Amina. So tuyimirire okwo. Wano ndabawo ebintu bingi bye tugenda kumenyaamenya mu mangu. Ekisooka, omusajja bwe yamala kujeemera Isirayiri n'agwa kuva waggulu mu nnyumba ku floor eya waggulu n'agwa ekigwo. Yamala kujeemera ki? Isirayiri. Mukama waffe yeebazibwe. N'agwa kuva mu floor eya waggulu mpaka wansi. Katugende empola mu bimpi, katusooke kitwalire mu nsi y'omwoyo. Yawanatuka mu nsi y'omwoyo n'adda ku ttaka. Yes. Nga takyali mu mbala ya bwakatonda. Amina. Haleluya. Amen. Nsobira ontegedde bulungi. Tusooke tukijje mu mubiri, yali muntu wa Katonda bwe tuwulira bulungi, naye n'ajeema. Toyinza kujeema nga tobadde mu layini eyo. Yes. Omwana aba mu ssomero ne bamutuma n'ajeema. Omukyala abawaka n'omubuulira ekyokukola n'ajeema. Omusajja abawaka n'omugamba toddamu kuyingira ekiro n'ajeema.
Noa naye yali muntu wa Katonda laba bwajema bwe yamala okujema okujemera Katonda okujemera Isirayeli awo nagwa kuva mu kisenge ekya waggulu nafuna injuries kyonna ekyamutuukako kyaliko enkovu kyaliko ebinuubule kyaliko ebintu abantu bye balaba ne bagamba yabye bulabo bamusibyemu embuzi bulabo ho yayenze anti omulabo bamukute namukamusajja bamukute nakaana k'essomero uyo alina olugambo bamuleese yangu obyogere waliwo ebikovu waliwo injuries waliwo ebiwundu ebyamulina njagala tukijjayo bulungi mukama waffe yebazibwe naye kati ayagala jukira ajemye bwajema ayinamu self pride eyo bw'aba ne self pride mukama waffe yebazibwe kati tayagala genda wa Katonda katusuubire tamanyi Katonda for now tukyali munyiriza waggulu nasindika bagende babuuze Katonda abalala mukama yebazibwe omusajja ono ayina n'obusobozi ayina n'amaanyi ayina n'abasindika haleluya n'abasindika bagende balabe omulala baabagenda ne basinkana omusajja wa Katonda Katonda amaze kwogera naye genda oba ogambe abagenda abo baddeyo bagambe kabaka waabwe lwaki agenda bo ba Katonda abalala tusuubire mu Isirayiri temulimu Katonda omulamu mukama waffe yebazibwe n'olwekyo ddayo mugambe ekitanda kyaliko hala nabbi tayaliyo lingagwa nabbi tali mu kitundu ekyo nabbi ali mu masekati g'olugendo lw'abano wakati wayagudde ekigwo ne bakatonda abalala nabbi ali wakati yawo aba intercepting abajjamu n'abagamba mudeyo mugambe ekitanda kyaliko tagenda kivaako yagenda kufa lwakuba teyeebuuziza Katonda ekibuuzo kyange kugwe okiraba nti n'oli kugwa nga nabbi akitegedde alina ku buliri mukama yebazibwe lwakuba Katonda amugamba bugambi kyengamba ki Katonda waffe nyante we are preaching no it's not like that when we are preaching go there on your phone praise God Amen. Yeah we have got a younger prophet you can check there she gave us a clip about the word of God is in my heart I don't sin is found in Psalms 119:11 so she's busy I think she wants a mommy the mother has just come from work we are sorry for that. Mommy will come next and nurse you soon. Praise be the Lord Jesus. Tenjagala kugamba ki omusajja ono bamaze mutuusiza bali bazeeyo bwe baddeyo n'ababuuza nga mwangu yekkomawo kiki kyonna mwatuuseewe mbatumye nti twasanze omusajja n'atugamba tukomye otugambe lwaki ogenze kwebuuza ku bakatonda abalala okyotegeeza mu Isirayiri tenimu Katonda olw'okuba okoze ensobi eyo ddala ddala togenda kuva ku kitanda kyo era ogenda kufa ekyo teyakifaako ekyokufa mukama waffe yebazibwe teyafaako okutya ku kigambo kya Katonda ekivudde mu musajja wa Katonda yabuuzabuuza abadde afaanana atya njagala nkulage nti abantu bamanyi ow'okugenda wennyini mukama yebazibwe abantu tumanyi w'okulaga wennyini nti omusajja ayina ebyoya alinga Esau ayina grey hair yesibye olukoba nti oyo ye Elijah omutebani mukama yebazibwe oyo Elijah yennyini taata w'ono yajemeera ono taata w'ono kabaka agudde ekigwo ye yajema Elijah n'agamba tewagenda kubaawo nkuba kumala emyaka esatu noba n'ekitundu mukama waffe yebazibwe obujeemu bwa famire waliwo emize gye tusikira nga gya famire tegiyamba taata wajemye bakola emidensi teriimu nkuba ono ajemye agenze mba Katonda abalala wuuyo agenda kufa mukama waffe yebazibwe ebigambo ebyo bitegedde ekisooka bw'ojeema mu maaso ga Katonda osebetuka n'ogwa n'ova mu nsi y'omwoyo n'odda ku ttaka n'owegatta na paganism n'owegatta n'abamadini n'owegatta n'abatabanji kigambo kya Katonda
ekirala otandika kukozesa abantu abalala ensobi ng'obasindika mu ndagwe obasindika mu kusamira otandika kukozesa abantu ensobi olw'ensobi yo ng'omuntu omu abonna abakwetoolodde ne bafuuka victims of your problem. Njagala kukulaga ekiddako mu maaso awo bw'omala ova Katonda n'otandika kukola shortcuts. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Njogera naawe ova Katonda n'otandika kunoonyayo ebijja kwanguwa n'ekyo lwakuba otya kudda wa Katonda lwakuba wamujeemera n'ekyo ekikuliko saawa zino lwa bujeemu. Kati abasajja bamubuulidde ategedde Elijja kiki kyeyazaako soma olw'omunaana owulire kyeyazaako mpaka olw'ekkumi. So they answered him, a hairy man wearing a leather belt around his waist, and he said, it is Elijah the Tishbite. 9. Then the king sent to him a captain of 50 with his 50 men. So he went up to him, and there he was, sitting on the top of a hill, and he spoke to him, man of God, the king has said, come down. 10. So Elijah answered and said to the captain of 50, if I am a man of God, then let fire come down from heaven and consume you and your 50 men. And fire came down from heaven and consumed him and his 50. Amen. And the fire came from heaven and consumed the innocent man with his 50 innocent men. Mukama yebazibwe. Leero njagala kulaga obuteebuuza Katonda gw'omwami kiyinza kutwaliramu omukyalawo nekitwaliramu omwanawo nekitwaliramu maama nekitwaliramu taata nekitwaliramu n'abakozi ewaka nga denya innocent kyowulira nti tulina omusaayi ogutalina musango mu ngalo zaffe shedding innocent blood. Amen. Those are the some of the ways. Omusajja ekituufu yali akimanya yandibadde yeeneja n'agamba mugende yeeka yandisituse najja naye ate yamutumira obujoozi bwaki obwo oli n'agamba ddala ddala bwe mba ndi musajja wa Katonda ate mwasoose ne mubuuka ne mugenda kwebuuza ku birala nga nte wendi leka omuliro guve waggulu gubalye mulimu abasajja abatazanyira mu kigambo kya Katonda. Ye house ye Sons of Sunder International. This time twas to say obutazanyira mu kigambo kya Katonda. Amen. Mukama yebazibwe. Amen. Of recent when was it what was yesterday lunch hour? Mbadde ngambe engoye nyimpi. Oluguze ngomanyi lwa mwana wa myaka 15. Naye aluguze yono mukyala wange. Kati amubantu ali mukulusika, ali mukulusika. Atula abikako kati nze. Bwembanyi nakatuti. Nga nze nkutaka zindalo nsooka kugamba olugoye lwo jangu bakulabe lwakuba obalaga nti gwe musumba byoyogera byokola jangu zino siriti ezituuka eno ekyandibadde kirabibwa omwami wo wekka ng'ate kyekirabibwa buli obuntu. So there is no privacy. Gwe omusajja empali ziri wansi eri nepanti egendeddeko wenna wenna bakulaba wenna oli naked. Mukama yebazibwe. Ekyo kyetuvuddeyo okugamba Katonda bwe tuba tumanyi omutuufu tekikyali. Mukama yebazibwe okudda kugenda kuweebuuza kuba Katonda abalala. Mukama waffe yebazibwe. Haleluya. Abantu ba Katonda bali mu kufa olwaffe abakulu abali waggulu lwakuba talina kyakola bamugambye n'agenda. Genda osamire n'agenda. Kwata akadagala kano katwale mu masanganzira n'atwala. Eyo wasangira ebizibu n'afa. Bafiira ki? Njagala kuzaamu amaani. Njagala obuuza ekibuuzo kyo. Ng'otegedde nti bw'otaabe keyafu waliwo omuntu akulinako obusobozi yandikutwala mu kati yabaga yandikutiraawo. Yanguwa yanguwa otegeere. Mukama yeebazibwe. Abantu abamu bakoze obujeemu bwabwe kuyitira mu bujeemu bwabwe bajeemeseza abalala tebaagala kufa bokka. Baagala kugenda n'ekibinja. Deuteronomy 18:18 yetugenda kusoma ebyawandiikibwa ebirala byonna bagenda kubiteekako byonna bagenda biteekako buteesi oluvannyuma tufune obudde bweki naye ne nabi waffe agenda kubaako kyajjeemu omwo mu ebyo atubuulireko twagala naye tubuulire vasoni gy'alina naye njagala kugamba sister mpuliriza brother mpuliriza
wegendereze nnyo laba amafuta kigoyonka banaba abaweleza makumi ya tano ne kapitaini wabwe bali ku mafuta aga oyo yebuza kuba Katonda abalala mukama yebazibwe. Excuse me. Bali bebuza 18 teka kaka dash kiri agenti egenda maso oli ajja kusoma yeyongereyo mukama yebazibwe. 18 and onwards, like 18 up to 21 or 22. Chenjagala chikugamba nti njagala otegere omusumba akusumba bwaba alimu olugambo manya wandi yonka amafuta golugambo bwaba alimu obukumpanya wandi bamukumpanya waliba bwaba alimu obulimba wandi bamulimba. Ate buli kyonna kikutwala mukizikiriza kankuyimbire y'oluyimba. Tewali kibi kitono mu maaso ga Katonda, ebibi byonna byenkanankana mu maaso g'omulamuzi. Haleluya. Amen. Owoolugambo agamba nze nina lugambo oluwoka, n'omubbi agamba era nange n'obubbi bwokka, naye n'omussi agamba n'obussi bwokka. Kati tewali kitono mu maaso ga Katonda, byonna byenkanankana. Kyenjagala kugamba ki, weegendereze nnyo omuntu akuli waggulu. Tegeera nnyo omuntu kyakuweereza. Ojja kubeera muweereza wa maanyi naye nga buli ndiga yonna ogyebakako. Ojja kuba muweereza wa maanyi naye ng'oli mukyala wa musumba naye ng'oyenda. Ojja kuba ng'oli musumba wa maanyi naye ng'okyanywa taaba, okyanywa omwenge. N'endiga zigenda kuba bwe ziti. Mukama yeebazibwe. Amen. Haleluya. Amina. 18:18 Deuteronomy. Deuteronomy 18:18 says, I will raise up for them a prophet like you from among their brethren, and will put my words in his mouth, and he shall speak to them all that I command him. 19, and it shall be that whoever will not hear my words, which he speaks in my name, I'll require it of him. But the prophet who presumes to speak a word in my name, which I have not commanded him to speak, or who speaks in the image of other gods, that prophet shall die. And if you say in your heart, how shall we know the word which the Lord has not spoken? When a prophet speaks in the name of the Lord, if the thing does not happen or come to pass, that is the thing which the Lord has not spoken. The prophet has spoken it presumptuously, you shall not be afraid of him. Amen. Amina. Mukama wafe bazibwe. Amen. Hallelujah. Amina. Mbadde njagala kugamba nti Katonda agenda kuyimusa oba ayimusiza abaweereza. Abaweereza bano abateekako bakuyambeko. Bakulungamye. Bogere nawe mulimu kyotayinza kwesobolera gwe nga gwe. Kyova Yesu agamba tusitulirenganeko emigugu gyekisanyusa Katonda. Mulimu kyotasobola nga gwe ng'era omuweereza yalina okuyamba. There is a reason why bamufuula muweereza. Mukama yeebazibwe. Amen. Haleluya. Amina. Wabaawo ensonga lwaki bamufuula muweereza, so that akubeere kabona asabe naawe akulungamye makuba amatuufu. Onotegeera otya nti ono kabona mulungi, ebigambo ebimuvaamu, ebibala ebimuvaamu. Akugambye bwate bwayogera Mukama, ate Mukama nga tayogedde. Oyo nabbi tomutya, ate bwagamba bwate bwayogera Mukama, ebigambo ne bitatuukirira. Mukama waffe yeebazibwe. Ekyokulabirako, waliwo obunabbi obwajja wakati awo nga buli ku mukyala wange, naye Katonda n'atuwa okusaba. Was it for 7 days, for 3 days? Nga tulina okugula ekyo ekyali kigenda okujja. I don't know how many days twakisabira n'okusiiba. Lwakuba ddala ddala Amosi 3:7 egamba, teri kye ndikola okujjako nga mmaze kiraga abaddu bange bannabbi. Mukama waffe yeebazibwe. Bwe kyaliwo ne kiwuka kati oyinza kutalaba kintu ekyo, togamba nti obuweereza oba omuweereza yala mu linnya lye, teyagulira mu linnya lya Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Nyante, we are preaching. Mukama waffe yeebazibwe. So mama Nyante, first control Nyante, in a minute then you come back. Mukama waffe yeebazibwe.
mbadde mba nti ate waliwo obunabbi bwe tuwogera oba bwe boogera ne butuukirira oyo nabbi musseemu ekitiibwa muwulirize mukama waffe yeebazibwe nze saagala nnyo okubeera n'abantu abangi ng'obalimba mutoole n'obaguza obudomola bw'amazzi n'obaguza amafuta nga galiko ebifaananyi byo n'obaguza tisaati nga ziriko ebifaananyi byo naye ng'abantu babonyaabonya abantu balina ennyonto y'ekigambo abantu baagala tegeera naye osomayo olunyiriri lumu naye tolumazeemu tandika bagamba muyimirire toola muyimirire somulolwo ne bagwa ebigwo that's not how it's supposed to be leka tuyigirize abantu leka batuyigirize tusobole okutegeera eki katonda kyayagala mu bulamu bwaffe mukama waffe yeebazibwe abasajja baafa 51 lwakuba baali 50 ne kapitaini ne bafa n'oli ayali nga tamanyi kyakola amanyi nti ono omusajja wa katonda bamuyita Elijah omutebeti naye ankulaga yamubuusa amaaso n'ayitawo n'agenda ngaayagala kugenda eri mubakama bakatonda batalina maanyi halo saagala obuuke katonda lwakuba oyagala sotikati omukyala gw'oyagala weebuuza eri abasumba basabe naawe otegeere nti ye mukyala anaafumba ewaka ye mwami anaakuwasa gwe mulimu gw'ogenda kufuna buli bweteebuuza katonda ofa buli bw'oteebuuza katonda olemererwa mukama waffe yeebazibwe halleluya mukama yeebazibwe mukama waffe yeebazibwe nnyo njagala kukulaga ki nti buli lweteebuuza eri katonda ebyo ebikuddira naye abantu abasinga tebaagala kufa bokka bwe bategeera balina ensobi baagala kufa n'abalala mukama waffe yeebazibwe halleluya so nsaba nabbi waffe abaako ebigambo ebitono byatubuulira then oluvannyuma twaniriza ebibuuzo naye kyenkugamba buli atabuuziza katonda ebintu ebigenda kukwanguyira buli atabuuziza katonda ebintu ebigenda kuba birungi eri obulamu bwo ke kaseera twanirize katonda twebuuze katonda tukole ebyo ebisiina so twaniriza maama waffe abeeko byatugamba kusinziira ku byowulidde ebyo mukama waffe yeebazibwe okusinziira mu Second Kings nga bwegambye kirungi nnyo okwebuuza ku katonda mu bintu byonna bye tukola tukozeeko ebintu magezi gaffe naye tebirina nnyo we bitutuusizza tuendinze apu nga tutomedde bye tutayandi tutomedde abantu abakyamu buli bw'okola ebintu magezi go nga tobuuzizza katonda you end up making mistakes naye nze naawe leero tutegedde nti okwebuuza ku katonda kye kisinga obukulu mu bulamu bwaffe mu lugendo luno olw'obulokozi nga abo bwe bateebuuza ku katonda be tulabye oyo omusajja servant eyatumibwa n'abantu babalala 5 ne babeera consumed that's how our business have been consumed our marriages have been consumed our destinies have been consumed with people that were not supposed to be part of us so tuyiga okwebuuza ku katonda alungamya amakubo gaffe amina buli step yonna gwe kyolabanga ne bwekiba kiki before you make any decision weebuuze ku mukama tukoze ebintu nebitavaamu lwa bikola magezi gaffe naye bwe tunaasarendalinga buli bw'osarendalinga eri katonda kitegeeza nti gwe amaanyi go gatuuse bwe gakoma olese katonda ye atandike omulimu ogugwe mu ggwe oba mu lugendo lwo so okwebuuza ku katonda kintu kikulu nnyo era nze naawe awuliriza olwaleero ekyo twongedde okukiruŋŋamizibwa era n'okukiyiga mukama bawe omukisa mukama awe omukisa aposo waffe olw'okuluŋŋamizibwa okwo n'okusomesa obulamu bwaffe tebusigadde kyekimu buli bwe tuyiga buli ekintu kye tuwulira kirina engeri gye kibikula amagezi gaffe ky'obadde tomanyi n'okyeyongerako ng'omuzungu bw'agamba nti knowledge is power buli bw'ofuna okumanya weeyongera amaanyi ate agakola ebirala n'okuwangula mu bintu ebirala halleluya so twaniriza ebibuuzo byaffe kaakati buuza ekibuuzo kyo tugenda kuba tukiraba wano era aposo waffe waali okubyansalira oyinza kukisomera Proverbs 3:6 tulabe ekyeyogera naye njagala kugamba twagala wisdom knowledge and understanding but these three things they are different from each other yes. But we all need we need them all mukama waffe yeebazibwe knowledge understanding and wisdom
If there is knowledge, you have to understand it. Once you understand it, whatever you do as an action, that is wisdom. Waliwo abuuzizza ekibuuzo Dolence ava China agambye how do you inquire from God in case of anything? An example please. Ekibuuzo ekyokubiri how do I know it's God who has answered? Weebuuza otya ku Katonda in case olina ky'oyagala? Ayagalayo example. Mukama waffe yebazibwe. Amina. Batusomere Proverbs 36 oluvannyuma tuddemu ebibuuzo ebibiri ebyo. Proverbs 36 says, in all your ways acknowledge him, and he shall direct your path. Mu makubo go gonna. Mu byokola byonna, mu byoteekako essira byonna, mwanirize Katonda abeeremu. Ajja kukulungamya mu makubo go. Ajja kugabeza, ajja kuganyweza. Mukama waffe yeebazibwe. Amina. Anse soka tuagize mu Deuteronomy 18:18. Egambye nti ndi Musa bannabbi. Ndibawa ebigambo ebiva gyendi. Balyogera mu mmwe bye mbateese mu kamwa kaabwe. Then oyo nabbi bw'alyogera ebigambo ne bitatuukirira oyo manya si wa Katonda. Ate bw'alyogera ne bituukirira manya wa Katonda. Eye ansi esooka. Mukama waffe yeebazibwe. Ansi ey'okubiri tugenda gisanga mu ebbaluwa ya Yokaana esooka esuula nnya. Then tugende ku kyokubiri. First John chapter 4. Verses 1. First John 4:1 says, beloved, do not believe every spirit, but test the spirits, whether they are of God, because many false prophets have gone out into the world. Mukama yebazibwe. Chikukakatako okubane spirit of discern. Moya ayawula. Kati ogenda. Omuntu omugambe njagala kunsabira. Kino ne kino akuga sina sente njagala kunsabira alyoka agambira ete mitwalo 15 otwala amazzi ago ganywe ku makya misana kawungeezi oyinza kwawulawo naawe mukama yebazibwe oje omuntu aguze tisaati ye ngeriko ekifaananyi nti genda okyambale oyinza kwebuulirira n'omanya nzize nga ndi mwavu bamanja renti 3 sizirina ntuuse wo ongamba abe 10 muyimirire wano abe 3 muyimirire wano abe basa ya miliyoni emu muyimirire wali mwabatalina musoke mutuule tujja kubatuukako era n'ogamba kati mukama yeebazibwe let us have the spirit of this okitegeeza njagala okijjayo bulungi awo njagala okyogereko bulungi kwegamba oyitegeere weka. Lwaki oli amala kukusambako wano mu South Africa waliwo ekanisa toyinza giyingira nga tokutte ccupa ya mwenge buli alimu olina kusaba ng'onywa osinza ng'onywa nti Katonda yakola omwenge ekaana eya Galilii Yokaana esula 2 so n'ababeeramu babeera nga bazunga nga banywa ne kituuti zibeerako ecupa emabega we church waliwo tavern kitegeeza bbaala. Mukama waffe yeebazibwe. Mulimu abasajja ng'ayogera ekigambo mu bulamu bwo n'okiraba ne kituukirira. Ekirala kigambe kitya? How do I know it's God who has answered? I think nga ky'osabye kituukiridde. Nga kivuddeyo. Kiyinza n'oyita mu bintu bingi. Kiyinza oyita mu kirooto. Waliwo wano sister waffe Jozi yalina bye yeebuuza Katonda n'aloota nga Mukama amuwa script. Naye nga scripture eyo yennyini bwe yagisoma nga yembeera nga kyogera embeera eyo yennyini gy'abadde ayitamu. Amen. So Mukama asobola okwansalinga mu ngeri ey'enjawulo. Waliwo bosi wange omu ku mulimu yali afunyemu olutalo ne bosi waffe omukulu n'agamba nti wakati mu kutabulwa n'agamba Katonda nga ngenda okusaba Bible gw'oba ompeewo okusoma. Naye bwe yabikula bwati Bible nga Bible emugamba mu Ephesians on how to forgive.
okuleka entalo obutawolera ggwanga wabula omuntu amutawanyiza oba omuntu amukoze obubi amusonyiwe. Amen. So God answers in very many ways. Ayinza kwansalinga mu kirooto, ayinza kwansalinga mu visioni, ayinza kwansalinga mu kyawandiikibwa, ayinza kwansalingira mu luyimba, ayinza kusindikira omuweereza, ayinza kuba samoni egenda kujjanga eyogera ku kye kyennyini ky'oyitamu, ansalinga mu ngeri nyingi. Amen. So, sister of Mabel Chitibwa from UK, you're so very welcome. Thank you so much. Tulimu program ya Feyabuzo Musumbao. Tusose ne tuigako na eka tutubuza bibuzo. Waliwa elavu na lanabuza, does God answer anytime we inquire? Timukama damu buliwona wetubuliza, wetumubuliza. Answer eriye. Kasta omubuza nga olimwe simbu. Kasta omunonya nga wewaddeyo bulungi. Tujja kusoma ebyawandiikibwa bitono. Akuddamu. Katonda asirika obutakuddamu kasita oba toli mu makubo amatuufu. Kyakola Sawulo. Sawulo alyoka agenda yeebuuze ku balala nga Katonda asirise. Ate n'okusirika. Mukyala wange yali alina akajanja. Kankayite kajanja. Bwe mubuuza ekintu. N'alaba isinki tekiri kumpa kansa n'asirika. Nagamba nze bumbuze ekintu nenda banga nsirika. Naye n'okusirika kitekina ansa kitegeeza. Okusirika iza nansa. Ekisooka. Oli akulabye. Toli wathe kufuna ansa ye. Ekyokubiri. Is one way of intimidating you. Third. Ekyo kiba dictatorship. Bintu bingi. Kati bwe tono na maso ga Katonda, Katonda atusiri ikirira. Mukama yebazibwe. Amina. Mubya wandiki wa bietu wa andise muno mbugeda kubisa angamu. Hallelujah. Amen. Chichi njagala kugamba. Nti Katonda ayogera ebiseera bingi. Na ye nasomesa kugamba. Nti waliwo amaloboozi agabera matuga fe. Noise. Ezilemesa edoboze dunjo kuyingira. Bwe bagamba Elijah afulume ebweru asinkane Katonda yeya ule alinyolo sozi. Bwe yatukayo wali wembu yaka ya amani edoboze teriyariyomu. Wali womuliro gwa amani edoboze teriyariyomu. Wali hu aspeki ya amani edoboze teriyariyomu. Na ye mukaka wawezi mukawe wakaka wawela. Awawawo. Njagalo kijayomu mluganda au. Mukawe wakaka kamu. Akali silent. Katonda na ayokera na ye. Katonda ayogera naye tubako n'ebintu bingi ebituzibikiriza amatu ne tawulira. Tusooke tusome ebyawandiikibwa. Genda mu Jeremiah esula 29 kutandikira ku 12 I think mpaka 14. 29. Sula 12. Yeah. Jeremiah 12 says, then you will call upon me and go and pray to me, and I will listen to you, and you will seek me and find me. When you search for me with all your heart, I'll be found by you, says the Lord, and I'll bring you back from your captivity. I'll gather you from all the nations and from all the places where I have driven you, says the Lord, and I'll bring you to the place from which I caused you to be carried away captive. Mukama wa feba zibwe. Buli bwe tunonya Katonda. Nga tuli bakakamu. Nga tuwe wadeno mtima gwa fegu na. Tumulaba. Era atudamu. Mukama wa feba zibwe. Bwe tugenda mu Habakuku. I think kiri mubili. Ogenda kisanga. Mukama wa feba zibwe. Habakuku. Bobo tuseyo soma. Na terotu kayo. Haleluya. Habakuku bili. Habakuku bili. Soma Habakuku bili. I'll stand my watch and set myself on the rampant and watch to see what he will say to me and what I'll answer when I'm corrected. Mm-hmm. Then the Lord answered me and said, write the vision and make it plain on tablets.
that he may run who reads it. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it will speak, and it will not lie. Though it tarries, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. Mukama wafe wazuwe. Amen. Hallelujah. Oyani ayogera. Katonda. Habakuku yayogera kuva mu sura y'inyiri olusoka nakoma ne Katonda na answeringa. Mukama ibazibwe. Buli bwe tusaba Katonda damu. Buli bwe tuyimirira ku bigere byaffe Katonda yanukula. Mukama wafe ibazibwe. Amen. Hallelujah. Amen. Kankungira olunyiriri olulala. Ezekiel 12:2. Mulimu abantu abamanyi nti Katonda alwawo okuddamu. Katonda yanguira ddala kuddamu. Ezekiel 12:2. Egambye etya? Egamba, son of man, what is this proverb that you people have about the land of Israel? Which says are prolonged, and every vision fails? Tugamba waliwo olugero olulimu baana abaisirayiri batwogerako nti ennaku ziyise mukama ibazibwe ne visioni ziringa eziremye ebirooto biringa ebiremye Katonda alinga ataliyo abantu batusekerera akampabulire bw'otambuza ebigere bagamba yandivuze egaali ku myaka gyaliko bw'ovuga egaali bagamba muvuka oyo naye aludde kati yandibadde ku pikipiki bw'oba ne pikipiki bagamba yandibadde ku mmotoka bw'oba ne mmotoka bagamba nange ate ng'avuze enkadde ennyo bannange omuntu kati Katonda alina kyayogera ddamugenda mu maaso awo. Tell them therefore, nange nkugamba Katonda bw'atyo bw'ayogera wuliriza kyagamba. I will let this proverb to rest. Nti ekyo ayakijjawo olwolugero yalugjawo nti ebintu birwawo okutuuka. And they shall no more use it as a proverb. Tekikyaddamu kuyita mu matu gaffe nti Katonda tayogera tayangu yatakola alwawo. But say to them, naye bagambe, the days are at hand. Ennaku zizino ziri wano mu maaso gaffe tuzikwatako n'okuzikwatako. And the fulfillment of every vision. N'okutuukiriza buli kwolesebwa kwonna. For no more shall there be any false vision of flattering. Tewagenda kubeerawo okwolesebwa kwa bulimba newakubadde okw'okujubisa. Flattering divination within the house of Israel. Mu Israel tekyalimu. From the Lord. Yenze Katonda. I speak the word which I speak will come to pass. Ne kyenjogera buli bwe nkyogera kigenda kutuukirira. It will no more be postponed. Ate tekigenda kuyimirizibwa. For in your days. Mu nnaku zo. O rebellious house. Ennyumba enjeemu kama yebazibwa. Haleluya. Tuyinawo ekibuuzo ekyokubiri. Nga kiva wa Roger China. Most times God speaks to us through dreams, visions and other ways. But doesn't Satan also visit us in dreams in a way to use us? Tugende mu Yubu 3:15. Nyante, don't disturb. 3:15 Yubu. Tuddamu ekya Roger. 3:15 egamba. Tutandikire mu 13. Job 33:13. Why do you contend with him? For he does not give an accounting of any of his words. 14. For God may speak in one way or in another, yet man does not perceive it. 15. In a dream, in a vision of the night, when deep sleep falls upon men, while slumbering on their beds. 16. Then he opens the ears of men and seals their instruction. Mukama feebazibwe. Amen. Katonda ayogera naffe mu birooto. Buli lwe tulwawo okutegeera kyayogera emisana nga tulaba. Buli jukira ngambye waliwo amaloboozi agajja ne gakusumbuwa. Kati Katonda bw'ayagala kwogera naawe mugumu ne walemwa. N'ayagala kwogera naawe oli bize ku YouTube. Oli bize olaba biki akutwala ku buliri ne weebaka mu tulo n'akuleetera bizo n'oba ekirooto n'ayogera naawe. Mukama yeebazibwe. Gamba olumu n'obulamu bw'ensi nga bwe buli tusiba ku mirimu otawukodde eno deeri. So tofuna na kaseera keyawulako wekka. Osale. Kuba mu kusaba olumu mwe tuwulirira eddoboozi lya Mukama or any guidance of the Holy Spirit. Because a prayer is a dialogue. Yes. Between a human being and God.
mukama wa febazibwe amina so kati kabulire nestan ekyasobola kuletera ekiroto era tuddayo wali however much oli mukwebaka webake ngoli watchful yes. Be alert muli mumugwe ekitali supposed the kwebaka is the soul mugenda kwebaka wasabye katonda akume weteseko omusayi gwa yesu weteseko ba malaika bakume webake bulungi nga toyina buzibu twasomye is it balevi esula meka abiri mukago lwokuna nga kigamba ne bwena ebaka nga nzi kuse ku saidi ya ddyo ne ku saidi ya kono mu maaso ne mabega wagone wansi nja kuba at peace sijja kuba sina kyenda kyonna olwe ensonga wesetinze maaso ga katonda mukama fe bazibwe amina haleluya na yefe omala gebaka te wasabiye tononyeza katonda towe wadde bukumi mukama yebazibwe amina haleluya so mukulu roja changu wanyo deve kyasobola kuyingira ne kuwe byayo na ye boba watchful tekisoboka olina kwesabira obukumi na ye era katonda akyayogera ngayogera mu biki mu biroto era kugamba ate biroto byagwao oyo manya ayagala kutta era na agamba if Satan also visits us how can we differentiate God's visit talking to us to that of Satan mukama yebazibwe amen katonda tayogera mulundi gumu oh yes katonda tayogera mulundi gumu bible waliye gamba mu I think first Corinthians chapter 13 or chapter 12 we gambi nanti katonda bwakuwa gwe ekyo kuogera nanga akimpa kati ze sina kidamu wabula nyweza kicho katonda tayogera mulundi gumu ate bwobola banti chalese okyebuusa buusizzaamu gamba katonda kusa kiyisize buntu omulala oba kireete mu ngeri endala ya kubanga abalokole bosaba kama alina engeri gyakuwamu akabonero tulabye obubonero bungi nga tubusabye era ne bubeerawo mukama yebazibwe amina mbadde njagala nnyo noonya ekyawandiikibwa ekyo kigamba nti katonda bw'ayogera n'ono omulala agumiza tekatonda tayogera mulundi gumu 12 kiri mu first Corinthians 12 nga bamutekawo ebibuuzo byammwe nga bamutekawo ebibuuzo temukoowa anaasoma yenna mu first Corinthians chapter 12 ogenda kulaba ebirabo nga bwebiri era ogenda kulaba katonda nga bwakozesa ate n'agamba bwayogera n'omulala nga akifunyi omulala akinyweza mukama waffe yebazibwe haleluya lwakuba mwoyo taba naki taba na fujo mwoyo wa katonda taba na fujo so Rogers katonda tayogera mulundi gumu ekyokubiri nekiri ekyawandikibwa kyenkusomedde ekiri mu first John chapter 4 verse 1 nti oyina kuba ne the spirit of discern kwegamba n'oyawuka n'omanya kino kibi n'oyawula ekibi n'ekirungi mukama yebazibwe waliwo ekibuuzo ekirala tewali kibuuzo kirala kazimenza Jonathan agambe thanks so much servants of the most high amen we thank God katuduke tulabe tubali tulimu asatu is it tubadde tugamba okulaba nti katonda nakuuma notafuna bizibu like agaloto ga sitaani bwe tubikula zabuli 37 egamba etya Psalms 34:7 the angel of the Lord encamps all around those who fear him and delivers them kasito osaba katonda agenda kuwa bamalayika bakukuumi ne mu buliri babeere naawe mukama yebazibwe Elisa yali yebase Gehazi n'afuluma okufuka bye yasangayo mu bimanyi nga babazinzeeko bonna mukama yebazibwe nga babazinzeeko bonna naye teyafaayo yakankana nnyo najja wa Elisa n'amugamba tufudde situka bagenda tutta bangi mukama yebazibwe olinamugamba leka naawe tontiisa
singa katonda nakulaga ekyetulina namusabira naguka amaaso nalaba nti waliwo abamalayika basinga bali aba balumbye tulina bamalayika betulina okusaba ne batukuuma mu ambrela eyo gwe noyebaka nga tolina kizibu nze ndaba wano nyante bwaba yebase nyante bwaba yebase nzukka nemukeberako maama we nazukka namukeberako ye nga yebase obwe bukuumi obw'abaana b'abantu ate kyenkanawo ku mwana ku Katonda yennyini amen weebaawo ekikoona nenfuluma ebweru nengamba olugi lusibibwe nze nengenda ebweru kitegeeza ti bukuumi so Katonda atuwa obukuumi Katonda ayagala nnyo tudde mu maaso ge bwe tudde mu maaso ge ne tuyimirira ne twawukanya ebibi mu birungi ne tufuna ebirungi atukozesa ng'akamwa ke ekibuuzo ekirala balongo Ezra kosi balongo Ezra ali ludda ali kata or something like that. Yes. How can we rest in God's power and purpose? How can we rest in God's power and purpose? Mukama yabazibwe. Amen. Ngomaze kutegeera ezabuli eyabiri musatu n'ogijja mu luyimba n'ogijja mu kikwate n'ogifuula kitundutundu kya mubiri gwo tugisomemu ye yokka zabuli abiri musatu yonna kasita ogijja mu luyimba mu kikwate kye baatuyigiriza nga tuli mu primary mukama ye musumba wange seetagenga nze ngina na muluyimba mu lulimi lwange mukama niwe muliisa wange tindiseega ambyamya mwirisiizo eri obunyansi obuto mukama yebazibwe anti nze nva ttoolo mukama haleluya The Lord is my shepherd, I shall not want. That is rest. Assured. That is assurance. You have got insured. You are insured. Mukama vebazibwe. Amen. You insurance soka. I shall not want. I shall not fear. Meaning, I'm a purposeful person. Amen. He makes me to lie down in green pastures and he leads me beside the still waters. Ndozo laba ezo papasi zakatonda lwaki ye musumba wa fetweta agenga lwakuba atwala mu busubi obulungi nakuwa ebintu ebirungi ebipya nakutwala kumazza amalungi ate abantu abasinga ndabanga bagenda ne ba relaxingira ku mbalama z'ennyanja what about that calm environment refreshing of the mind like bo umulaka onga amazo gaulira gauluguma there is a way your mind is refreshed togamba abantu abalala gwe weka obadde ogamba the same beno tugende Durban oba Cape Town Cape Town kuva wetu zili kilometers ingine 12 mu Durban zili kilometers 8 tugende ku mazzi naye ate mulimu bwongamba tusooke tugendeko mu paaka waliwo obusubi obulungi waliwo emiti emirungi lwaki kukakkanya ebirowoozo so Katonda ye musumba wange seetaagenga mukama webazibwe soma tugende nyante let us finalize He restores my soul he leads me in the path of righteousness for his name's sake yeah how so koleke kati brother wange Ezra kati awe wali ensonga ye nebwe naba mpita mukisikiriza ekyekiwonvu ekyokufa siityenga kabi konna olw'ensonga mukama ali nange so leka tujje ekyawandiikibwa kino mubikwate tukifuule ekitundutundu kyomubiri gwaffe mukama yebazibwe eyo zabuli eyabiri musatu okuva ku lunyiriri olusooka nti ateekateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange nanjuwako amafuta ku kikompe kyange nekijjula nekibimba ate n'ekirala kyenasomeseza emisana okisanga mu Matayo esula mukaago lwabiri musatu the kingdom of God and the righteous that is in it then others will follow yes. So mukulu Ezra eyo zezokka ze code ze principles ze tulina okuba nazo ne purpose y'obulamu bwaffe mukama yebazibwe amen
Teri kibuzo kirala. Waliwo ekibuzo ekirala kyonna? Kye njagala okugamba ki? Twebuuze Katonda. Twebuuze ku basajja ba Katonda. Wakyaliwo abatume. Bakyalimu embala ya Katonda. Si bonna nti bayaaye. Ate abayaaye gye bali ate be basinga. Lwakuba n'ekikubo kyabwe kinene. Abanabi bakyaliyo. Abasumba bakyaliyo. Abasomesa bakyaliyo. Ababuulizi bakyaliyo. Naye kankulage mulimu ekkanisa. Oli ye musumba, ye mutume, ye nabbi, ye biki, ye muyimbi, ye. Olw'ensonga. Atya kusta tekitegeeza mu church temuli baweereza. Mwebali era abalaba. Jukira fa abaweereza, fa abakuza ebirabo by'abaani, by'abaweereza abato. Tubasabira nga Musa bwe yasabira ki? Joshua. N'amuteekako emikono. Tulaba nti tuyimusa ebirabo by'abalala. Eri yayimusa ekya Samwiri. Mukama yebazibwe. Amen. Naye mulimu abalala batta ebirabo olw'ensonga kati nze bwe nakuwa akazindaalo. Ekitegeeza endiga ezimu nazitandika kuwa kimu kya kumi. Zijja kutandika kuwa love offering lwakuba basabidde n'abandi basumululwa. Kitegeeza abalala bagenda kusinza gwe kati nze tebakyanfaako. Kati ekyokola bano bonna bakola bwoti. Tebalabika. N'obasiikiriza. Ono nti nabbi, nabbi waawa. Omutume, omutume waawa. Buli muntu yenna. Kati n'omutaka gwe kati. Tebamutegeera naye teyeetegeera. Naye bwe tunaayimusa abantu. Buli kimu kyonna kijja kuba kirungi. Sister Drolens China agambye, thank you so much. It's lovely. We thank God for making you too brave. Twebaza Katonda ekitiibwa kya Mukama. Tusome Yokaana 16:12. Tumalirize. Ne Bible ngibiseeko ebibuuzo byaweddeyo. Yokaana 16:12 says. Oh. 12 mpaka nga 16 Yokaana 16 kuva ku 12. I still have many things to say to you, but you cannot bear them now. However, when the Spirit of truth has come, he will guide you into all truth. For he will not speak on his own authority, but whatever he hears, he will speak, and he will tell you things to come. 14 He will glorify me, for he will take of what is mine and declare it to you. All things that the Father has are mine. Therefore I said that he will take of mine and declare it to you. 16. Agambye nina bingi ebyokubabuulira naye waliwo mwoyo omutukuvu ajja kubalungamya mu byamazima byonna. Oyagala kutegeera Bayibo, oyagala kutegeera Katonda, oyagala kutegeera Yesu, oyagala kubeera mu kubeerawo kwa Mukama waffe Yesu, oyagala mwoyo omutukuvu akubeera, kkiriza mwoyo omutukuvu abeere mu bulamu bwo. Nina Abannayuganda n'abantu abalala be ndabye prophetess. Oli omukoonako bw'ati n'agamba nga bagwe okirabye kiri ekiwala bwe kikoze. Kibadde kiri kumpi na kunzija mu mwoyo. Tukyali n'abantu balokole nga b'omwoyo waabwe alinga wa network. Bw'okwata essimu n'oggyamu akalayini nti network evuddeko. Omuwala abadde anzija mu mwoyo tubaye tuli kumpi kulwana. Njagala kugamba oyo aba tanabakulokoka. Oba okyabulwamu. Yokaana yagamba nze mbabatiza n'amazzi naye anvaako emabega n'omuliro n'omwoyo omutukuvu. Kati muggwe muba mukyalimu ekibuzeemu. Mwoyo waffe talinnya. Mwoyo aninnyeeko. Mandwa zezirinnya ku bantu. Mwoyo waffe bw'omala kumukkiriza akukkako n'abeera mu ggwe. Mukama waffe yeebazibwe. Kati mwoyo amulinnye wuli mwoyo amulinnye kati oyo nga mmusabira mugobako emizimu mwoyo talinnya. Lwakuba emizimu gye giva wansi nga girinnya abantu. Haleluya. Amina. Mukama yeebazibwe. Amen. Njagala ku prophetess agenda kuumbaumba atusabire Sara. Naye njagala kuyigiriza ekintu kimu nti tetuyina magezi ffe ng'abaana b'abantu because we have no experience with spiritual rhyme. Tebakulimba. Yesu baakola ekisoboka ne basalamu Red Sea. Abaana ba Isirayiri ne batambula. Naye bwe bwaliwo storm tulaba Yesu atambulira ku mazzi.
kiraga nyanja naye wano yakosa style ndala okumala wekizibu wali yakosa style ndala okumala wekizibu so to twin experience about spiritual things. That's why sija kugamba nti bikola bwe biti wabula buli kye twagala kyonna tukowola mwoyo mutukuvu nakituisamu tukowola mwoyo mutukuvu nakituisamu. No one has got spiritual experience. Amen. Chovola nafile tuwewana nti wakuba tuli brave. No, it's the Holy Spirit. But we thank God, you and me, that God has given us this chance to know his word. But there is a reason and obligation that we are supposed to fulfill. Otherwise, he wouldn't have given you a chance to have his words. Amen. Yabima abagezi gezi. Nabiwa abasirusiru. Wali kusemye yeko? Kirimu bakolinse kisoke suli emoro nyirirwa abiri musatu. Mpaka wansi abiri musatu. Nakima abagaga. Nakiwa abavu. So, katonda atuwadde omukisa. Kitegeza. Wachari uwa miso nje tuina kwa kumplisinga. So kitegeza, ya vikabu minu yatu vinyweze, bitukole mwa bulunji. Njoge denyo, kampaka zindalo, mwanyi nazi. Anti katina, urumuwa wa mwanyi nazi. Aumbe umba kusabiru mkisa. Tuwe mazaka tuonda, already said that you know, tuwe mazaka tuonda ura programu ya feno. Manyi tugenda kuiga binji. Oluwa lero tuise binji, tutege denti omoyo wa fe, omoyo mtu kufusimo yowa network. Omoyo wa mukama buli bo mukola abera for the Bible says ababi de bale babe abasatu buli we bakunganira nange nabanga masekati gabo. Yesu waba ye moyo mtukufu. Amen. Aba masekati gafe so tuleme kudao tugamenti omoyo mtukufu netu akale rate wali enchatali ono. The Holy Spirit is always with us to guide us through the journey of salvation. Singa twali tubisobola feka. Yesu yali agenda tiyandi gambye nti njabalekera omubezi anabalungamya. Amina. Meaning mulugendo luno lw'obulokozi omoyo wa mukama tumwetaaga. Kyekinyusi kye tulina yempaji kwe twekwata okusobola okuwangula mulugendo. Amina. Tuize nti tetugirina kukola bintu magezi gaffe. Buli we tukola bintu magezi gaffe bwe birwawo nga tusikinga kata amagezi mu bakatonda abalala ababbaala. Naye tulina kwesiga oyo Katonda omu, Katonda nannyini ggulu n'ensi, omuyinza w'ebintu byonna entandikwa ate enkomerero. Amen. Omuli obuwanguzi bwaffe, ekkubo lyaffe, omusana gwaffe, emmunyeenye yaffe. Haleluya. Amen. Ye Katonda gwe tulina okwesibako. Njagala okwebaza aposo waffe, mukama akutuwere nnyo omukisa, ayongere okukozesa mu maanyi, era nga ngenda kwebaza buli yenna. Mr. Walongo Ezra, Mr. Rogers, Jonathan, JK, Sister Drawlens, Mabel Chitibwa, Nebe Siraba, Kubaba Musibalaba. Nae ngamba, ntimukama abatuwele nyo mukisa. Thank you for sacrificing your data, sacrificing your time, ne mubera part of us. Thanks for all the support. Tuchajeta agira dala, but viewers abo bache aliba tono. So invite more friends, invite other people. Basobole nabo okuganyura mu kino mwekye muganyurwamu oba kye tuganyurwamu. Baseyaringe bagisindike ku watch party. Osobola okutandika watch party no notaginga abantu abalala ne bagirabako enjiri then noteka ku page yennyini ya Facebook no sharing then other people will be able to see. Your friends will be able to see. Omuntu yenna abaweereddwa omukisa ayinza then okunoonya page na likinga na followinga. Thanks so God so much for you people. Please keep it up, keep up the support. Manyi mukama agenda bakola bulungi kabisabe sale sembayo nga tumaliriza. Kabaka wabakabaka tukwebaziza nnyo olw'ekiseera kino. Tegabadde maanyi gaffe, tegabadde magezi gaffe mukama, naye tukwebaza olw'omwoyo omutukuvu atulungamizza. Tukwebaza olwa Apostle Amos kabaka wabakabaka gw'okozesezza okutusomesa n'okutwongerako okumanya ye Katonda wange akawungezi ka leero. Mutuweere omukisa era yongera omukosa amaanyi ag'omwoyo omutukuvu. Tukwebaza olw'aba top fans baffe, olw'aba followers baffe bonna mukama bemmenye ne besimenya ye kabaka wabakabaka. Nsaba okibabalire, nsaba obawe omukisa gwe walangirira mu Deuteronomy 28
omukisa ogw'omukibuga, omukisa ogw'omukyalo, omukisa ogw'okumawanga ye kabaka abakabaka. Nga Ezra ali kata muwa omukisa ogutaliiko binike mugabirire, tereza emirimu gye Mukama, Roger tumusabira omulima ye kabaka abakabaka, muviireyo nga enjuba bw'eviirayo ensayi Katonda wange. Tukoola omulimo gwe gumwegatteko mu bwangu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tukinyweza mu ndagaano y'omusaayi gwe nga tukyetoolooza omuliro omulaba aleme okukibba. Sister Drolens tumusabira Mukama. Brother Jonathan tumusabira omukisa ogutaliiko buyinike. Sister Mabel ng'ali London, Mukama kuuma famire ye, mugabirire muwe ekisa mirimu gyaye kabaka abakabaka. Ne ba sisters baffe bonna abanaalaba nga tumaliriza, ne ba brothers baffe. Bless each and everyone abundantly in the mighty name of Jesus. Tubabika n'obukuumi bwo, tubabika n'omukono gwo ogw'amaanyi, bamalayika abakuumi babakuume, babasanyuse Mukama, baviireyo basanyusaye kabaka abakabaka, bakolere ebinene n'eby'amaanyi. Sons of Thunder, njisabidde omukisaye Katonda wange nga tuyina ebintu bingi bye tukyetaaga mu kuweereza Mukama. Teme kkubo we litali, kwata ku mukazi na buli musajja asobole okutusapootingako mu ministry ya Katonda wange, nga nabo ensalosalo zaabwe bw'ozigaziya kabaka abakabaka. Tukwebaza kuba oli mulungi, tukwebaza kuba oli watsa, ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza kuba oli Katonda atakyuka, oli Katonda omulamu, oli Katonda ow'amaanyi, oli muyinza w'ebintu byonna. We pray and believe in the mighty name of Jesus. Amen. Ekisa kya Mukama waffe Yesu, n'okwagala kwa Ayi Katonda, n'okussa ekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe egitaggwaawo. Amiina. Kama abatuweera omukisa, tusisinkane essaawa 6 ogw'ekiro mu kusaba okw'okutandika olunaku. Amen. Amen.